Tusinzira ku lifestyle mujye bale kujye mukwasaganya kansu ye muri bulungi nyo. Mwinamba la musiza ko nimba tumira ko buli abira ku lifestyle kula cha manyi nyo. Kuzira musambu nana munana chinana munana nsambu munya chenda mutano. Bana faba Rose Constructions biba kula ku ebyo. Ba bajja kula bya kuzimba banonye ko. Katandikira ku mwana omwana Joan Lule arabiko kubanga either yes, what about chichukam? Ya dibanga ya gobi ku top television. Yes. Omwana omuwala ono mwana mwana Joan Lule yafuna obuzibu at the other time oluvannyuma lw'okubanga ina program gyakola gye bayita The Cocktail. Program eno yavaako akabasa oluvannyuma lwa Joan Lule okulumbagana Miss Uganda Oliver Nakakande na musomeye mbwai ogenda okumaliza nga muswaziza bambi nga muswaziza nnyo nga bw'okiwulira. So n'olwekyo ekimu ku kiwandiiko ekiva ku top television. Hello. Hello. How are you doing? Fine. Oli bulungi? Okay. Mbadde njagala kuma clarifying a story eno. Mbadde njagala clarifying ireko story. On clarifying the story, Jenso Mama Ulide. Sorry, Joan Lule. Chitufu wa mugobye? Atala wa mugobye. Okay. Atala wa mugobye, just suspended the shop. Bako ze bacha? Basa suspended the show for some days. Basa suspended the show yengo mtu? They suspended, I heard. Yeah, cocktail, yeah. Okay. Yeah. Egena kumala banga ngachi? Okay. Okay, tuchagenda maso ne lifestyle. Oyogwe muri de nswera yange ya kukisenga okuva mu top television. Ngambye show ya Joan Lule The Cocktail baji suspend inze. Oluvannyuma lwa indiscipline cases. Mumwe ulide nga chogira kecho. Oluvannyuma lwa indiscipline cases ino show baji suspend inze for some good time. Anaita manyi ndio bagenda gizako. Nenga bino bino nabyo ava ku lutalo Joan Lule unprofessionalism jeolesa nga interviewing omwana omuwala Miss Uganda Olivia Nakakande achino chavirako abantu ku social media konna nabagira Miss Uganda okusobola okubanga ba complaining ne basaba public apology okuva eri omwana omuwala Joan Lule era fanye twamulanga yetonda of course yazene yetonda kula TV nene TV yenyine nevayo nefulumia chiwandiko negama timbutufu beto ndila public kulebi kula Joan Lule yageza kukule saa obisiofu mpisa kumpeo juki laba nubabade bali ku babade kukuninga okuva mu UCC ngegeza kukubanga you know yabatade kuninga ulo kuminya effects zo uweleza so show it suspended for some good time buenebe sobudu kukubanga diziba kumpeo tunaulida buenebe teko mieo alhamdulillah tunalaba na weji bigenda so awe tuli ba presenter tugeze ko bela profession a bit tulemate kusuka yetu andikomye tuyagalize tole tocha za mugenyi ngoyo national property atenge chimukuleseza kompeo kuagala kumuswaza techikola makuru abantu ngo bachikirira you know bomleta omwala ngoyo no muzorea obana omuvuruga masoga tv na abantu obanga avuruze abawala bonna n'abakyala bonna bali mu ggwanga nti tebalina magezi oba abaferia kubanga omuntu okulonda ndi gwe Miss Uganda oba okikiridde obwongo n'obulungi bw'abantu abo abali mu ggwanga eryo onogora basebo yawangula abantu basoka miliyoni 5 you know bebalonda mukwabya gana tugina kopita kwa Miss Uganda bagamba mujeme wandise buli asobola kati bwe kibanga buli nsonde solo vamu ba competitor buli region ononava muna wangu lachitegeza aba wangu dabantu kutamanyina muwendo sobo muvuzoleya nomisamu amaso obovulukide muna abachala bonna bali mugwanga eliyo nobango batadawa wa yes bwabanga yali mu kuwangula ogwa okuwafuka Miss World nga Uganda di twatu chikozeeko ne tujja tuka ote mchitia awi tugedania la manyeti kuinda benda cha natuka awo yatuka so you know tuweberede mbanake ne wankubadde kale Zewa Swemano, tuliku lifestyle.